kukuna najja wano tavanga ko wano yabadde mu ntege keno n'abadipi abo mbakubiri mu ngalo dipi kibiina kyakata abadde akyagala nnyo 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 akimuli ku mutima pano bokabanda badde mukola tukipate mwenna mujje tuweeyo obubaka waffe. Akasimula katolu wama akademokratic party. Nande DJ. Kenya yatuletedde yo tenti mukaaga
ne honarebo nambo gafedeo tenti emu tenti zonna nentebe zonna nokutimba gonna nga mukulaba kwa Democratic Party twayagadde tuwe omuzira wa feka tolu bwa mechi bwe kimusa.